Finale Phoebe kavudde ku luggya nzola yeewangulidde okimyula ogenda kuba ng'obifuna mu maaso awo anti kaduuka ye si birungi n'akamu Sheila Gashumba no Eric Mani bannaagi nabyo ebivaayo si birungi mugamba mutya mwasibye mutya bantu bange kansuubire muli bulungi ba mikwano ng'enkola yaffe mbasaba vidiyo eno mugimpeere like era nensaba gwe wenna atannaba ku subscribinga wano ku Suvia News Extra nti mukwano subscribinga era onyigende mu notification bell olemesebwa nga byonna byemba nteekayo wano ku Suvia News Extra. Sheikh Hamada Kakayire onono nga mulumbi wa dduwa era ng'akola ku nsonga z'amaka business tezitambula bulungi nnyo okuyagala kugenda bweru mukubireko ku nnamba ye ey'essimu w'eryawo banna. Bwatyo mwana muwala Phoebe K bwavudde ku luggya bannange emikolo ginyuma nena yaka akaseera ak'okusayininga kuba nayo akukuba ekirayiro kwegambako kagenda wala era munnange Phoebe K tashyali ku mudaala omusajja nzola Juma yamujja edda ku luggya ne bannange omwana ng'anyumiddwa emikolo kwegamba otunuulira omukolo gwa Phoebe G nga yagwetegekera okuva gye gwatandikira paka ate neewa ne gusembere ne ngamba tukwagaliza obufumbo bulungi mukama ate abasookeyo mu buli kimu kyonna kye mba mu pulaani nga naye maaso wano waliwo ye atakkiriziganyiza na mukolo yateekamu akasajja ssente gwe tolina ssente zogenda kulisayo omusajja wadidde akawunti eno oiteekako simanyi Mr. Kazolo simanyi akawunti mulimu zologa lyerinnya mu muliko mutaddemuotadde mu bifaananyi bye byonna Phoebe yali amuduli yayisengala mu maaso wafunye omusajja akwagala kubanga munnaye omanyi omusajja lwokatika nkunyonnyole gabe bini kyezitegeeza omusajja ozaateeka ku maaso ojja kibuuzako ne lwaipi omusajja kasita akyali ewammwe nga taddeko galubindi kitegeeza abuzaabuza mukazi w'omukulu aleme kulaba mukulu nti oba yabadde eye lwaipi mubuuze galubindi zitegeeza omusajja alina emisango eno wabbali tagala bamulabe yazza emisango nti oba yali mubbi oba yali mufere galubindi tetuliko gye tunyonnyola that is galubindi gagos kati nze omusajja nga nyanjula ate nga aliko galubindi aba akweka ki lwaki tagala bamulabe mu munye why not he don't want to see amunye nze ngina kunyonyola galubindi tekitegeeza Phoebe lwakubanga nze kankubulya onoofunye ebizibu togenda kuntugamba kuno ku social media naye omusajja wo mufere teri musajja aliku oligino n'ayanjula omukazi mu galubindi kyebakola lwaipi yakabano ngaomusajja amuduseeko kuma omusajja ali kukasani kusaasira maze bawa nga jinga jide mu galubindi leka baganda bamulabe nazaalawo bamulabe kitegeeza mu famire yo alina omulala gwagenda okuswama byebyo nno munnange naye nze simanyi oba abantu ekituufu baagala kikati galubindi mu munnange bomusajja ayina omukyalo omukulu mbu wamma utekako galubindi gw'abadde yeekweka mbu Phoebe waabanga akiwakanamu agenda abuuze lwaipi omanyi lwaipi bindeeba naye mu kukyala mukola emikolo yagikoleranga mu galubindi Sheila Gashumba bwati munanga ate avudeyo nakakasa nti ye no Eric Mani tebakyayina ate kyebazaako mbu batudde ku mmeeza emu ne bagamba ekyamazima Sheila Eric Mani munanga ebyadde alavu yaffe tekyayina ate gyegenda kweyongera munange mukazi wate avudeyo nagamba nti ye tanoonya yadde alisingo naye tanoonya ate kasooke kugamba yeewummuzeemuko era ng'omuntu naye naye abajaji ba kuno bo batandise dda okugasala baagambye nti ayina omusajja omufumba ennaku zino gwapepeya naye omusawo Saafirika mbu era nga ye yabaviirako enjawukana wakati waabwe ye ne Eric Mani kale wetuli mu sayidi ezeeyo naye nga abajaji bagamba Eric Mani banaye ng'awonya oluntu mukama Katonda ne muyita omwana w'omukazi mba oluntu kale bannanga olwolumu mufugangako ku bigambo byamwe naye waliwo ekifaananyi ekitambula Eric Mani ng'alina omuwala n'omwana abamu bagambye Eric Mani yawasa ate aba ne bagamba nti nedda oyo muganda wa Eric Mani ne naye wotunuulira feesi y'omuwala kugamba tiyawukana nnyo ate neya Eric Mani anti omanyi waliwo abagamba mbu abantu kasita mubanga mweyagala nnyonnyo mutuuka ekiseera ne mubanga mufaanagana nga lwaipi wafaanana bindeeba
Sibi gambo byange banaye mbintu zamu wabula nanga ate mbijeyo n'enzijyane mbibatuusa ku bwetwe yongerayo n'omugagga Hamisi Kigundu anti munango lunaku olwaleero weekend era nga ye bwatyo bwalabiseeko etaata omulungi y'oyo afaayo eri ku makage omukyala nga musavinga ye byonna kugamba n'abaana wonna wonna ng'azanya oyo yabira taata omulungi musajja mugagga naye naye weewuunye afuna obudde obw'abaana afuna obudde obw'abakyala bwe ne maama oyinza n'okusangayo y'omuntu nga kale ng'akola omulimu gwonna naye nga maama nga ye tafunaako nakadde katuula awo yadde azannyoko n'abaana be banaye anti kaduuka ennaku zino oba kiki mwina maaso wano ng'akaaba nga yeegayirira mujja we amusonyiwe munnanga ate gwe yali yabbira omusajja kugamba ennaku zino omukazi akaaba era ng'abaana bo ba social in-laws bamuwadde n'obwa pulezidenti bw'abakaabi guno n'obatuka okuweerebwa pulezidenti w'abakaabi ng'oba oli bukaabi ngenda kuba ate nga mbatuusaako maaso wano. Never be comfortable in destroying someone's marriage. Omukazi gwe ntwala okuba mujja wange yakiŋŋamba. Never be comfortable in destroying someone's marriage. Madam, I accept the defeat. Era wona woli ebulaya mu America mukazi gw'ensonyiwa. This is my fault. Kino kigamba mwenna. There is time, there is a price to pay. Towuliranga mu mutima gwo ng'oli comfortable nga mukazi munna atudde wali ali mu bulumi. Nkusuubiza mu bulumi obw'ekika ekya waggulu nakola nsobi ekisonyiwo nkisabye mu maaso ga nsi. Hadija nsonyiwa. I will never come near your husband ever again. It is a promise. Zine sawa mbera mukusaba. Mukusaba onsonyiwe. Nakusobya. I never knew that I can even cry to this extent. Naye nga n'omuntu ankabya muganda wange. Wangamba. Tonyumirwanga ngokakanya mukazi muno nsonyiwa. Bwe mba nakukakanya. I'm sorry. And I'm sorry. I never knew. I'm sorry. I'm very, very, very sorry. Let me try to heal. Nsaba abasajja abafumbo mwenna abali eyo. Bambite mudda mu inbox yange. Njagala muntu ataliiko muntu. Nsaba Katonda mpe muntu. I was healing, dear. I was healing from depression. I was healing from depression. You woman, wherever you are, manye wamwe misana. Toli damu kuchiwulira. Obulumi bwe nguleseko bwe bulumi bwe mpitamu. Nsaba onsonyiwe. Manye wowo oli mufumbo. Temujja mu inbox yange. Mubeere eyo nange mbeere eno. Si kirungi wadde akatini. Ate naddala ng'oli kuba n'abasajja balokole bakatuliki wa Kristo. At least obeerako n'omusiraamu kale. Kubanga ba abasiraamu bakkiriza abakazi bana mu buli ngeri. Babakkiriza ge mazima mu buli ngeri ekitabo kyabwe bwe kyogera. But I've been dating a man who is not a Muslim, someone's husband. And I'm sorry. Waba musiramu, it is okay. Saidi chiki taina musango. Aba siramu ebitawu ya mwebigamba akinya. Na ye waba muntu munga mukatuliki nga teba ukananga. Nga muntu mukristayo nga teba ukananga. Nga muntu mulokole teba ukananga. It is very bad. Okukwata empeta ya munno gw'ojikwate ojogoloze bw'oti.
abasiraamu kiryoke kubanga aba ebitabo byamwe bikiriza era side chick mwesonywe it is okay but omuntu wabanga mu katuliki omuntu wabanga yafumbira mu kristali omuntu wabaye yafumbira ngo musaje mulokole mulekerawo okwogoloza empeta z'abantu waliwo kasi n'ekisiraani ekiba kikutambulirako gwe tosobola kukiraba naye kibaawo nga kikulondoola paka omuntu w'owomu nyumba okulyamu olukwe paka omuntu w'owomu nyumba okukulyamu olukwe paka muganda okukulyamu olukwe okomanye nti kyokola Sheke Hamada Kakaire ononga mulombi wa dua era ngakola ku nsonga z'amaka oyagala kugenda bweru business testambula bulungi nnyo mukubireko ku namba ye yesimu ate ofune ebisinga era gwe we nayagala okulangira business munange namba yange weri awo ya WhatsApp ate ngojja wa maato ogere ebisinga omanyi bagambe yetuukidde tanywa gatabanguse.